tell them about Kurisanyo, Wamukuluri, Henry Tigani, Rocky Giant, Tibambi, and Bella Yosinoji, Bako, Devambi, Abaimbi, Abaimba, Hippo, Rabbit, and Navi, Yovani, Ono, Gono Yadimuza, and every Rabbitiani, Ono Gabaga, and Babuva was Sagava was the Mohammedico. So bambi yoyo mwana na mlezi rokijayanti iranga twalaba ke mabega wali wakatambia katambe nyo ku social media nga bucha mani abayo na muteka ku mtandalo abayaye bajita mtandalo ni bambe emige emikambwe mtandalo jimanyi atende mayana wane mtandalo abana badi tusa mukasaba gamba nti ogenda ku mtandalo muganda wange boko kagamba mtandalo kale tugende maso Ngewe mte mwongele bambi okusabe rakijia ntikuwa ngatari bulunji bambi wala mrihabu Rato rihabu vani ya mbamu sule yokati rihabu senta na imu vandia Bebe kuru na iya chogira kwa sina sente hey, Ate na achikomia, uneba ne bebe kuru na wepigande Omanyi mani avantu wabayi na mwaka sente Bangala kwefa kubu kabuka Oba jaja ya mvamu Jaja? Ngata chafuna kumusimu Tachisobo kao, tafukamila wano na wana na unda bautu yona na ajifukamila Na yankuli na mbotashi alimuganzi Mwuri mweli ntuwe So, kale tasha ali muganzi nyo na yera katusubira jya yakatono tono ana ali awa baba yimigizo tasha ali muganzi ngaluye kati ba full figure be bali wino banali ya keki yaliwo banali ya keki full figure yaliwo kati emwana omuganzi ateze yazala musepe nayenga tukwenda kwanga na tela tugenda ko ewa mwana muwala Cinderella baby Sanyu oyo bambi okusanya media mwa video ne mutaliko posting omayi na bagamba bana Uganda bano baba liko bichi banange ba posting ate bavuma bavude ne bataliko weza message ne bagamba bigenda ku ending in tears omkwanu ga bote kugenda kuwangala mwana muwala Sanyu ya video na abasekeria na bagamba mwete chichiche muyogera ko kubanga omwami wange muwadde obudde ate naye ampadde obudde so bamaze okwesoma betegede Tebe wabude. Ati katisindi tetukula wangu kawa. Ojukina kasuku kwa ya yogela. Kasuku ya gamba. Nina Rose ne Daddy Andre. Bali mukutusumbu wabusumbu. Yukujuza social media bifana nyinti na buba aliko mulafu. Na gamba teba sobola kuangala ya demia zebi. Wabula katituli nze kasuku wa demu ayo gede kumutuano kwa sindi. Yavude yo. Na gamba. Yavude na gamba guno mkwano kugenda kuangala. Kasuku wangu wa demu. Yavuddeyo n'abagamba guno ogwongulaba gugenda kuwangala kuole de singi akuze gali motate class. Weyagambidde nti waliwo omuntu akulubula ne bakulubula n'otuuka n'owulirango okoye n'ogamba weewewo mpadise we mbandaga kati kati singi akuze omuntu ali myaka asatu n'okusoba aba akuze. Sindi alimu asatu. Alimu asatu. Nedda yebyo ogedde. Nti alimu asatu. Alimu asatu n'okusoba. Kati ate ne bawe naye musajja mukulu. Kwebale nnyo kati soba mbi yavuddeyo n'abasikira n'abagamba mwemwe na. Abamwogerera mbu bagenda kwenyiga tears bambi muswadde omukwano gwe bambi ye amaze okwegamba ekintu akikwasaganyiza bulungi ayize engeri gye bakwatamu omusajja ayize engeri gye balabirira omwami gye balabirira amaka yali tamanyi kufumba kati amanyi n'ofumba ani yali tamanyi kufumba sindi ate sindi naye atudde bwe yali eteeka mu kino ekya Angela katatu ate sagala nnyo bane Angela abateeke ku gundi abateeke ku bunkenge mutandika okwogera ebintu bya mutalina kwogera ebyasi yali tamanyi kufumba anti yali amanyi abakyala abasinga bagamba nti kasaba abane sente buli kimu kiba kigenda bwa wali oyagaddeko omusajja nga ne w'abasi ye yagulidde 2 pieces eno gye nnyamba de nga si ye yagingulidde ngera nnyina okugamba ema ye yangulidde 2 pieces kati ayinza okuba abasiri walirako sindi naye nga amazima gali nti omusajja sindi yayigiriza omusajja okufuma naye ayagala ateekewo kali omukazi so oyo omukyala naye yatuteeka ku bunkeke mbu simanyi kufumba ne tugamba yagamba manyi kufuma mchele nakye Kyobala sente ludda zino nnungi ate ludda ne bagamba mbi kambalage ku Cinderella baby mulabe engeri bambe gyabadde abakakasamu mwe mwenna abatandise okupostinga mbu bigenda kweninga in tears wiki biki omanyi mwongera nnyo naye sindi yabakakasizza nti akokemuliko musaaga